bado mwaza nitori siriasi Okuncha gala na yekatiba chikaka sisa Nungwano bomba mungitara Abasa banga tuwa unkane banji Amanya agange nzuso ina nansereko Nedira kobe Manzala Masaka Mbira kazo Nakuma mchamu kaga sina mulimo tukola mbira waka mbira sister wange omusajja gwe nafuna ya namufuna nga abantu bwe banafuna abasajja naye yampisa bubi nenfuna olubuto nenzaire wa sister wange nenvaayo namba gye yampa bwe njikubako teitamu nenzira ndandamu nemukubirako naagikwata nangamba mwesonyiwe ayina mukazi we bwanakimanya jyamuyisa bubi kati omwana gwe nnyina wa myaka etaano anjagala n'omwana wange nyina emyaka 22 njagala omusajja nga atandikirako 27 paka ku myaka 4 owa booda takuba njagala wa mmotoka Ayo nansirimu. Miaka abiri mwebili ito vikende. Sivikende ndi self-contained. Senga ya ambu ulidira. Umusajja uga mkwata. Jamu isa bulunji nga buwaya gara. Omulimu ya gukola bulunji? Ye, senga ya gukola bulunji. Kakati, aina kubira atya gojeko evi vyo yogide evi mu. Umusajja, kaja gwenja gara. Nekala msajja mkulukulu. Nga ye kole rada, nga ina makage tapangisa. Nga ino mlimo guwakola. Wabaa inaye kubana? Nyeda sagala. Sagala msajja ya yawa sizako. Ya gala nga mutani kabutandisi? Mutani kabutandisi chintu chafi. Nga tali yali achitusemu. Nga nze nime chitandikira. Wabaa inaye abana? Nyeda. Omwana takuba. Atenga guo ina? Nze nyina na ye sagala wa mwana. Inga atali muzadde. Njagala njemba muzalira sagala musange n'abaana. Kakati owekobe gwe kyekyo kufuula ow'enjawulo ku bakyala abalala bonna kuba amafiga nnyina laavu nnyina buli kimu kyayagala nja kimukolera nga bwakyetaaga n'omukwano ogumanyi omukwano ngutegeera nnyina gwakimmemmette buli self-contained Gwe gufanana gutya ogwo. Omusajja muyisa nga bwe bayisa abasajja bonna. Omusajja wange tajja kujula. Ekimu nja kimutuusaako nga bw'akyagala. Ebyo tebiikoma mu bigambo. Ekisoboka. Ekisoboka koma mu bigambo. Ng'oyogeza bumalirivu. Nanti nkitegeera ekintu. Olumusookedde ku ki? Tusookera ku musaayi. Biki byaba kusuubiramu ng'oggyeko omukwano? Byaba nsuubiramu nja muzaalira abalongo. N'ebyo nabyo mu ebiri? Ye, nja muzaalira abalongo. Eby'okwekebeza? Eby'okwekebeza tusooka ku musaayi, tuva ku musaayi. Omusajja gwe njagala nga nnyanjulirawo. Saagala genda kwe kubeera naye, njagala nga nnyanjulirawo. Ngo ebintu obiyisa mu bwangu. Saagala ate okubeera naye ate era ntuuka ekiseera nandekawo n'agenda n'abalala. Nze njagala nga nnyanjulirawo kibe nga kiwedde. Era ng'akuwoowerawo. Nga mpoowerawo. Sirinda lwa nkya. Olw'enkya bya nkya. Kiki ekiri emabega w'ebyo? Kiri emabega by'ebyo love gye nnyina ennyingi. Singa
omufuna nene omusingana nga biwali omusubya musibi ali ogenda koloti oyabanne oyabanne omusungu genda zikwatoti nsonga nje zikwatanga bwezino nje zikwata mu plambulu nga bwezino kubera aw mizi kijyo tusoba gumikiriza nga mizege sobola gumikiriza mukubira simu nambuza abuza ekirala nangamba nzija sawe mate najja sawa mukaga ekyo mba sikigumikiriza tegeeza nga muli mwenna nga tuli fenna okuba nga ntambula naye ate nalengera omulala ate nze nanvaako nadda ku balala abakwetaaze bakufunye bati baneetaaze enamba yange eri 077 eri 077-00-86-91-11. Ebisumuluzo by'omukwano bibaamu okwagala n'okwesigangana. Ekyebuuzibwa mu byonna ku byonna kikyolinako. Akonka kulekedde ebadde program abanoonya. Nsigadde ndi Philip Kaggwa. Gwemunanga asubiddwa okulaba program ina kulala leero gisange ku YouTube oba osobola otugobera ng'oyita ku peji ya Facebook. Oba tusobola okuwuliziganya nga osindika obubaka bwo ku 8338. Kamba si buli wano, mubeere bulungi. Mwerabu. Omulabi waffe tukutegeeza nti obuvunaanyizibwa bwaffe ku pulogulaamu abanoonya bukoma ku kukwataganya n'abo abatalina baagalwa tetuvunaanyizibwa kubiddirira era tukubiriza abasiimaganye okubeera abeegendereza n'okusooka okusisinkana mu kifo eky'olukale.